Naye nga walaba n'ebyakutuukako. Muganda wange nkubuulire, neereetera ekikwa. Wangi. Promise yammanyiira. Kitegeera. Ate nno teyakoma kummanyiira obumanyizi n'okunjooga. Naye kati baamufunira n'amaka afumba. Wangi. Naye akawala ako. Kali. Naye nkubuulire Bridge. Promise ngenda mukola ekintu. Kyalifa teyeerabidde. Sooka oleka ekintu kikyo ogenda omukola. Sibanga kye ndowooza. Nawe ky'oyagala okukola. Gwe olowooza ki? Wandiba ng'oyagala kumutta. Ate ekyo kinene nnyo. Naye kyefaananyirizaako bwe kityo. Ky'ogenda okukola. Ngenda kwata Promise. Muwambe. Ngenda muwamba mbeeko we mmuteeka. Kuba kati yalinga ayimiridde mu kkubo lyange. Jackson obudde bwonna abumala naye. Okitegeera. Kati bw'aba nviiridde mu gaapu, then Jackson nsobola omwefunza ne mukola ki ne muzza gye ndi. Naye kasooke nkaggyewo. Muganda wange. Ekintu ky'olowooza ekyo ky'oyagala okukola. Nandaba kyandivaamu obuzibu. Ogenda kikola oti. Temuli buzibu bwamu kuba siina bulabe bwe njagala mmutuusaako. Naye njagala mufune mbeeko we mmutereka. Anviire mu kkubo. Kuba kati oli amututte ebirowoozo ne bwe njogera Jackson takyampola. So bw'aba avuddewo, njakusobola okufuna concentration ya Jackson yonna.